jako akawuwo. To the public of Uganda. Kyaddaaki Bosco Sserunkuma gona manyiddwa nga kanakambata olwalera ku byebirayiro okuweereza abantu be nga kansala ow'abantu ba Nansana West. John Bosco, swear in the name of the Almighty God, swear in the affirm that I will give Kinajjukirwa nti Sserunkuma yayimbulwa gye buvuddeko okuva mu kkomera gye yaggalirwa omwaka oguwedde nga n'akalulu yakawangulira mu kkomera. Wabula wabaddewo ebbuguma okuva mu bawagizi be bakira abawaga ng'onaalayira okubaweereza. Nasifu Najja, speaker wa district ye Wakiso, abadde akubiriza olutuula luno, alabye guli gutyo awaliriziddwa okuyimiririza olukiiko luno mu bunnambiro olw'abawagizi ababadde boolesa essanyu nga bayozaayoza omuntu waabwe. Boba kansala nabo balabiddwako nga bafuluma olukiiko wakati mu luyogaano lw'abawagizi ba Sserunkuma, abamu ne basuulawo ne kansala nga wano mmeeya wa division y'e Nansana Joseph Matovu naye wasinzidde n'akubira gavumenti omulanga okuyimbula abo bonna abakyali makomera abakwatibwa mu biseera by'obululu. Lutujjukiza nti tukyali mu buwambi kubanga kanakambata emyezi 10 gye yamala mu kkomera n'abanga yalondebwa ne batuuka okulayira nga taliiwo. Kati ku ssaawa ya leero lwafunye obwenkanya mu kanso ya Wakiso District. Ekyo tukyebaza kubanga kisobodde okubaawo. Naye ate nsaba kino kibeere ekyokulabirako ekitulaga nti obuwambe bwe tukyalimu olutalo lukyali w'amaanyi era nga nakyemalira. Ye mwetefutef takoowa kubanga Sserunkuma yekka si yali mu kkomera, baana bangi kati bakyaliyo. So olunaku luno tulukozese okusookera ddala okujjukira baganda baffe. Sserunkuma mu kwogera kwe alaze byagenda okusookerako mu bukulembeze bwe era ne yeebaza abawagizi be okuva mu Nansana olw'okumusaamu obwesigwa ne bamuyiira akalulu ng'ate teyakuba na kampeyini. Abantu be Nansana banteekamu obwesigwa okunnonda nga ndi mu buyinike, nga ndi mu busibe, mu buwambe gye namala kyenkana ebbanga eryaliweza omwaka omulamba okusinziira ku bbanga lya prison. Omwaka ogwaggwa fenna nga bwe tumanyi nti waliwo omuyaga mu mbeera y'ebyobufuzi, mwami Museveni we yakankana ennyo n'atandika okwata abannalumanya ne basalumanya abalina emisango n'abatagirina bonna n'agatta wamu n'atwala n'abakuumira mu kifo kimu. Mu mwezi ogw'ekkumi n'ebiri nga gwakatandika bwe guti abasajja ab'amagye bajja ewange naye nga tebanajja, nasooka funa amasimu gankangakanga n'okuntiisatiisa nti nina okubeera omwegendereza. Wabula mukudde waka bano beezoobye ne poliisi olw'ebivvulu bye badde bayisa nga bakugira okukola akajagalalo. Tukubira gavumenti omulanga nti byonna byeyagala okukola ebikolera mu mulembe ogutali gwayo. Kuno omulembe si gwayo, generation tefevalinga gavumenti ye. Naye Katonda mulungi nti abawambi bamuwadde aye naye asobodde okufuna obwenkanya akikira abantu b'e Nansana. Nga Nansana tubaala bakulembeze bangi naye yabadde bibu ddene nnyo kubanga y'omu ku basajja bayimirira ku nsonga. Mubiru yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS television. Era ffe tubategeeza twawulidde nti President Yoweri Museveni baagala omukomyawo ne 2026. Ekyo agenda kufiira mu kalulu mbategeeza, ate bw'afanga abamulese betunenyanga.